Museveni ategera abantu ke bamuvunana yali kuluno tanya kula kaluru yalayiro kufuge emyaka enajyo kafe yatusanga Masaka wali lajagwa mukana ne kabaka wafe n'abasirikale be n'agandi ekindeesa okuyeekera bakulembeza kulemera mu ntebe kinze nja kufuga emyaka ena sijja kudda era nze siriba bululu kati ebyo bye yalayira byonna abikoze okusinga abakulembeza amini yabako sente wano ngabo bwe basinyagulude halimu kutuka byamasika atuleka mbunafu bwaffe era nja kumulwana bw'ataddize baana ba wano politics besi bemanyi nti tebabirimu n'alemu okukwata abamuvunaana atereza ebyasoba ebadda ku banaku abanoonya ekikumi be bayiwamba yali kuluno tanyakula kalulu yali ava mu ntebe ani alidda mu ntebe gwali kakesa nti naye ateekwa okufuga myaka asatu ofuga abantu olinga afuga.